basala bannaabwe nga basala embuzi. Nti yakomye okuwulizaniganya ne taata we ng'amugamba nti banfambye, bansabye ssente 500,000, ezigenda nga zirinnya nga zirinnya. Taata n'amugamba ku ssaawa 7 ogw'ekiro we yakukubiridde taata nga yannyonnyola, n'amugamba mobile money nzigale, ssente ngenda kuzijja. Ne bakwasa ne Tony essimu yennyininyini omugenzi. Kati bamugamba twetaaga ssente, naye n'agamba omutwe gwonna gwonna bagukubye, taata, taata jangu ntaasa. Taata n'abagamba, ah, mujje eno nze mbakole ki, mbuwe ssente. Tulina omwami gwe twakutte mu kunoonyereza kwe twakoze okwamangu mangu. Ono ye Magara Ibrahim, alina emyaka 27, muzimbi, naye nga twamusanze n'ejjampa emu yabaddeko omusaayi n'akambe. Bye twakutte n'ono omwami ono tubireese wano mu bakugu okwekebejja omusaayi ogwo oba gwa mugenzi, naye nga twagala okukakasa nti rather essimu ey'amapeesa gye twasanze n'ono omwami ya mugenzi, ne layini ezabaddemu ze ezabadde zikubira abantu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.